Omwana gwe nsitudde ye Mariam Kyansimire, y'omu ku baana abasatu abaazaalibwa omukyala Nuluyaati Nabakooza n'omwami we Amasito Mwesigye. Twakulaze emboozi y'abaana ku lw'okubiri lwa ssabbiiti eno nga bali mu ddwaliro e Kiwoko mu disitulikiti y'e Nakaseke nga balemereddwa okusasula ebisale by'eddwaliro. Wabula oluvannyuma lw'okulaga emboozi eno, waliwo Abazirakisa abavuddeyo okubadduukirira. Nabakooza, omutuuze w'obutanze mu ggombolola katika mu disitulikiti y'e Luweero. Abaana bonsatu yabazaala nga abiri omwezi oguwedde nga ba myezi munaana. Bano basooka kubabikira mu kyuma. Mwe babikira abaana abazaaliddwa nga tebatuuse. Okutuusa nga 7 omwezi guno lwe babasibula. Baali tebatuuse. Jjukira wuuyo baali bangambye nga mwenda tenze nzadde 2 kwa 10. Wabula yali tayinza kuseetula kigere kukijja mu ddwaliro wadde nga baali bamusiibudde. Kubanga yali akyabangibwa. Ono yalina okusasula ensimbi eziri omu kakadde 10,200 kyokka olw'embeera ye. Eddwaliro ne limusasulirako 80,000 n'asigala ng'atubidde lwa 43. Tusobola okuba nga tusasuddeko 80,200. Naye naffe ne tumusaba abeeko ky'asobola okukola ki okuwaayo kubanga tetusobola kukola byonna. Akulira abasawo b'ekinnansi mu Uganda Sophia Namutebi, abangi gwe bamanyi nga Maama Fiina, asitukiddemu okubayamba n'abasasulira ebisale by'eddwaliro nga kw'otadde okubawa ensimbi endala ez'okulabirira abaana. Sooka kusiima omukyala maama waffe, maama w'abaana, Maama Fiina. Maama Fiina weebale obuyambi bw'onsindikidde. Maama Fiina era asiimye eddwaliro ly'e Kiwoko olw'okuyisa omukyala ono mu ngeri y'ekizadde ko n'okumukwasizaako mu bisale. Nange neyanziza nnyo, siimanye eddwaliro ly'e Kiwoko. Banange lindabiridde bulungi. Nkubiriza omulanga n'amalwaliro gonna mu ggwanga lyonna mweyise ng'eddwaliro ly'e Kiwoko. Kuba eddwaliro ly'e Kiwoko okuleka omuntu n'azaala okumala ebbanga ate ne bamusasulirako ne paati, wano Uganda tekisange kakiba kizibu. Abalala abavuddeyo okubadduukirira kuliko omutegesi w'ebivvulu Abbey Musinguzi oba Abitex, abayimbi ba B2C n'abalala abasindisa ensimi nga baziyisa ku ssimu. Nange sinza ayina ennyo, nange oluusi olumu neetaaga okuyambibwa. Ne ngamba kankasuke kyennina akasuka ky'abaana kyotaba muti. Ne tugamba nti omukyalo ono katumudduukirire ne sente ezo. Sente zirabika ng'entono naye we ziremesa omuntu ova mu ddwaliro ng'azadde, kitegeeza nti aba talina. Babitusa banange bayimba bange mbamatira nnyaabo. Banange mwebalire ddala okunteerako akasente. Abitekisi banange weebale nnyo, weebalire ddala mpula tegeka bivulu banange musiima, mwebale kunzija ku ddwaliro kangende ne bakako ku tulo. Abakulira eddwaliro ly'e Kiwoko nabo basiimye Abazirakisa olw'obuyambi buno era ne bategeeza nga bwe bajja okusigala nga balondoola abaana bano okulaba nga bakula bulungi. Tulina program kye tuyita hospital to home. Awo abasawo baffe bajjewubo ne bakujjanjaba naddala abaana bano ababadde mu NICU. Eddwaliro lino litegeeza nga bwe lifuna abantu bangi abali mu mbeera y'emu era bano batera okubakwasizaako nga babasasulira ebisale okuyita mu bantu ababawa obuyambi. Naye ffe ng'eddwaliro tulina Good Samaritan Fund. Eno fund webanga oze ku ddwaliro ate tosobola kusasula bills, tusobola okuyambako. Nakawere ne bba oluvudde ku ddwaliro basibidde maka gaabwe busula mu disitulikiti y'e Luweero okwekulisa okuzaala ne Nakawere okulya ku byenda. Habat Kamoga, NTV Akawungeezi.